Mbalamusiza mikwano gyange mwenna bampita kujja Alani omumanyinga bulijjo. Kakati njagala tulabe ku migaso egisangibwa mu budalasini. Abantu abasinga bwolaba budalasini ono omumanyiko kimu lwakuba nti awoomera nnyo ku kyayi naye obadde okimanyi nti lino ddagala eriyinza okuyamba okwejjanjaba wamu n'okwetangira endwadde ezimu. Kale nno ggwe mukwano gwange angoberera njagala otegere ku migaso gy'osobola okufuna singa obanga okozesezza budalasini ono. Ate ng'enkozesa nnyangu nnyo, oyinza omukozesa nga mubisi oba n'omukozesa nga mukalu. Oyinza okukozesa ebikoola oba oyinza okukozesa ebikuta by'omuti guno ebibisi oba ebikalu. Naye ng'enkozesa esinga okubeera ennungi kwe kukwata ebikoola oba ebikuta n'obyanika ne bikala bulungi nnyo oluvannyuma n'osekula n'ofunamu ensaano. Kati ensaano eyo n'oba ng'ogisa ku mazzi agookya oba n'oba ng'oginywera ku kyayi kijja kuyamba okulabika nga wejjanjaba wamu n'okwetangira endwadde ez'enjawulo nga bwe ŋŋenda okutegeeza. Oba osobola okukwata ebikoola ebibisi n'ofumba n'oba ng'onywako. Buli lw'oba ng'okozesa budalasini kijja kuyamba okulabika nti weetangira endwadde zonna ezandibadde zirumba omutima gwo. Kwegamba ebizibu nga blood pressure obeera obyetangidde naye ng'ate okozesezza budalasini. Ng'oggyeko ekyokubeera nti awoomera mu kyayi ate era lino ddagala erisobola okukuyamba okubeera nga weetangira ebirwadde byonna byonna ebyandibadde bikulumbira omutima n'okuuma obulamu bwo nga buli bulungi nnyo. Naye ekirala budalasini ono ddagala eriyamba okuliikiriza wamu n'okuwagala obwongo bw'omuntu ne buba nga bukola bulungi nnyo ate era n'okubukuuma nga bulamu. Kale nno ggwe alina ebizibu ng'okwerabiralabira beera ng'onyonya budalasini ono, kijja kuyamba obwongo obwo buwagalemukko bubeere nga buli sharp. Bw'abanga mwana naye muwe abeere ng'anywa budalasini, kijja muyambako. N'omugaso omulala, budalasini ono ayamba nnyo ku muntu azimbazimba omubiri. N'oba ng'ozimbazimba ebigere, n'oba ng'ozimbazimba emikono. Kale nno ggwe alina ekizibu ekyo oba ggwe alina omuntu ng'alina obuzibu obwo, mugambe abeere ng'anywa nnyo ku budalasini ono, ajja kumuyamba okulabika nti yeetereeza. Ate era budalasini ono mulungi nnyo ku sukaali. Kale nno ggwe munnange ali eyo ng'otawaanyizibwa sukaali, ku ddagala ly'okozesa beera ng'oyongera ku budalasini ono, ajja kuyamba. Naawe atannafuna buzibu bwa sukaali naawe ebeera ng'onywako, kijja kuyamba okulabika nga weetangira ekizibu ekyo. N'omugaso omulala, budalasini ono ayamba nnyo okukuuma amannyo nga malamu bulungi n'okugoba olusu olubi mu kamwa. Waliyo omuntu nga ye bw'akusemberera kukuba akaama obula kudduka buddusi. Kale nno ggwe alina munnongo olina obuzibu obwo, mugamba abeere nga bw'amala okusenya afube okulaba ng'alinawo amazzi agali ebbali mwe yafumbira budalasini. Kati amazzi ago abeere ng'ayomunguza mu kamwa ng'amaze okusenya, kijja muyamba okulabika nti akuuma amannyo ge nga malamu bulungi nnyo ate era kimuyambe okubeera ng'agoba olusu olubi mu kamwa. Ate era budalasini ono ayamba nnyo okuggya obutwa munda mu mubiri. Kale nno ggwe ali eyo beera ng'omunywako, kijja kuyamba. Bino ebiseera tukozesa ebintu bingi ate ebiseera ebisinga buli ky'okozesa kibaamu kemiko ate ziyinza okubeera embi eri omubiri gwo. Kale nno budalasini ono ayamba nnyo eky'okubeera ng'afulumya obutwa obwo ne buba nga budda ebweru n'oba n'omubiri nga mulamu bulungi nnyo. Ate era ng'oggyeeko okuggyamu obutwa, ate era ayamba n'okuba nga omuntu weeyoza mu lubuto lwo ne luba nga luyonjo bulungi nnyo. Naye ekirala, budalasini ono ayamba omuntu obutakaddiwa mangu. Waliyo omuntu ng'olaba mu myaka muto naye ng'atolaba mu ndabika muntu mukulu nnyo. Kale nno mu mbeera eyo kiba kirungi n'oba ng'okozesa ku budalasini n'aba ng'akendeeza ku sipiidi ey'okukaddiwa kw'omubiri gwo, kubanga alinamu ebirungo eby'enjawulo ebisobola okuyambako sipiidi ey'okukaddiwa n'oba ng'ogisala bulungi nnyo. Naye ekirala, omuntu buli lw'oba ng'onywa ku budalasini kikuyamba okubeera nga ozibikula emisuwa gyo n'oba ng'omusaayi gwo gutambula bulungi nnyo munda mu mubiri gwo. Naye ekirala, budalasini ayamba okugumya amagumba g'omuntu, kwegamba agakuuma nga malamu bulungi ate ng'era magumu bulungi n'amannyo nga kw'otadde. N'omugaso omulala, budalasini ono ayamba nnyo abasirikale b'omubiri okubeera nga basobola okutangira endwadde zonna ezandibadde zikwata. Kale nno mikwano gyange, eyo gy'emigaso gye nsobodde okubatuusaako. Gwe omupya yakanneegattako wansi awo, waliwo ekigambo subscribe ky'onyigako, waliwo n'akadaaka jjo okujja nako kanyigeeko, ojja kuba otwegasseeko wano mu butongole ate era ojja kuba olaze nti osiima empeereza y'okujja Alani omumanyi. Ate era nnyongera okubajjukiza nti eddagala lyonna nga bwe ndibasomesa era mbeera nalyo ku nsonga ez'enjawulo, ensonga ez'abakyala ate era n'ensonga ez'abaami n'ensonga ez'abaana abato.
Enamba yange weeryawo osobola okunkubirako oba n'ojja ku WhatsApp yange ne twogera. Naawe atasobodde kuntuukirira tukola delivery n'oba ng'ofuna kyonna kye weetaaga wonna w'oli n'oba nga wejjanjaba. Eddagala ery'abakyala ng'ery'amazzi, ng'ery'okufunza, ng'ery'okusika, ng'ery'okuwoomya, ng'ery'okuweebwa. Nammwe abasajja eddagala ng'ery'amaanyi g'ekisajja n'oba ng'owangaalira mu bakyala ate n'oba nga waakiri luutu esooka osobola okuyungiramukko. N'oba ng'omukyala oyo omukyamula bulungi nnyo. Eddagala weeriri naawe atawaanyizibwa olususu ekizigo weekiri ne kasabbuni kaffe akalungi n'oba nga weetereeza. Naawe alina omwagalwa nga yakulekawo nja kukuba eddagala eddungi olabike nga okomyawo omwagalwa wo muddemu mutambuze bulungi omukwano gwammwe. Abakyala abataakyalira nsiko senga waali asobola okubeera nga abakyaza mu nnaku ntono nnyo n'oba ng'otereera bulungi nnyo. Kale nno emikwano gyange nja kudda tweyongere okusoma ku bintu eby'enjawulo.